betwakayanira ettaka eno ne bagamba okuleeta abantu abo mu nsi yaffe bagujubanira ensi yaffe. Kaakati n'olwekyo ng'okiraba nga nakyo bakiri wala. Kaakati nze nzirabanga signals eziraga nti bali balaga muganda waabwe nti kyoliko si kye tuliko. Ono mu Tanzania awamu n'omunakenya n'omunyarwanda okutwaliza mama omunyarwanda yagoba amata gaffe tulaba naye nga abo baavaawa wakati omuntu bw'afaanana bw'atyo nga Kagame twatulanga ku kyoto kyekimu namuyiza eggwanga ebintu bikyuseemuko naye kakati bw'omutulira nti ate yazeeyiza eno olowooza ekyasanyula Museveni nga Lwejjema bamusene nga deeta Kagame oli yali mbega we nga era yali amuweereza ne mu Amerika ti abo bajja okukuuma emiriraano emiki. Kakati tulyoke tukonsuminge kasooli oyo mumalawo naye ati nawano be batusibako natti omanyami amini kyeyakola n'agula zi Boeing 707 zikago nga kase bamutwalira mu nnyonyi nti ono agenze Iraka ono agenze Gindi ono agenze Gindi ono agenze omusajja yali mutetenkaganya. Amin. Kakani kanapo kago aeroplane eriwo ng'enedda mu kusomba kasooli senga tunaafuna amawanga agamulya. Kambuzeemu ko kyotegeeza nti bino bintu byaliwo nekujjako nti oli omukulembeze yali alowooza nnyo alowooza ensi ye nga agyolezako waggulu okusinga ku ono omusimbu omumanyi yoya obwongo gwe butabuka n'agwa n'azirika naye nga tafudde ow'ensimbu. So Kenya ayinza okuba nga efunye epilepsy kubanga emmere Kenya gyalya eva Uganda fwe food basket ya Kenya awamu ne Tanzania. Kaakati bwegamba nti emuweze ate ojja kusisinkagana ng'ekyali e Sudan nga Bashiri ayongeza omugaati kyandituuke Kenya singa nga abantu batandika okulambuka nga tebalina kyakulya. Kyajjawo Bashir eŋŋano kyokka. Kale nno bannabyabufuzi bano batuuza endowooza zaabwe olw'ebigendererwa ebingi ebyetaaga olunaku olulambo bisunsulwa nga nkuteera wano kiri kino. Kaakati ate be bakyawagana ideologies ne zikyuka ate kickbacks zikuba ffe abatali mu lukiiko luli. Okiraba bwe nkulaga Amerika mu mwaka g'1789 beekutula ku bufuzi bwa Bungereza Abamerika ne bafuuka eggwanga eryetongodde ne states zaali 13 ngeza Uganda naye kaakati bw'ogenda okutunuulira olw'enneegatta ey'abantu eyagenda eteekwawo nga batuuze bebeeyayaanira kaakati ziri states 50 mu bbiri nga nayo gye bayita Alasaka eri mabega eri eyawula na Russia era nejuuza omukyala eyali avuganya ku bwa president gye yali ava. Naye kaakati wano naffe twegatta states 12 abazungu ne baagala batukakaatikeko ekintu nga kye baateeka Rhodesia ne Nyasaland mu mwaka gwa 2004 wano Buganda n'eguluba nnyo nega nti otumalaga tuyuulayuula n'otuyiwa mbalala mubali tunaabeera tutya tine tetujja gendera mu nkwawa z'oggwe nga Bungereza kubanga twakuyita ojja otukuume bw'onooba ogenda kwabo onoogenda tulekeraani. Okay, mikono tafana flash lecture na Uganda mwebale nyuma bale kutwagala tusimira ddala kuba nti nno mutufudde kino kye tuli n'okolwa leero ate n'omukama tumwebaza nti
bwe tukyalako maka ga Hajji eno Lweru ne tumusanga musajja mulamu ddala tugamba Allah weebale okumukuuma n'okumuwa obulamu obulungi. Ebisaka by'emabega Hajji yaliko omulwadde ng'erinnyo limufuukidde ettabu ne munnaffe yalijjayo kati ndowooza namumulaba n'effeesi ekyuseemuko akola kati adda buto mu ndabika ne luli erinnyo badde limufudde omusajja omuzeeyi era tumwebaza Allah yeebalire ddala. N'ekyokwete tujja kwerabira mukwano gwaffe Haji Kakoma Haji Kakoma tukutumiddeko omusajja yalombeddwa naffe bannayuganda bakusabye lombeddwa nti tulabe ki ekinadda mu gavumenti yaffe eriko obunkenke bukendeere awamu ne Amini www.ug omusajja yatunda ebintu ebikozeseddwako naawe osoyita ku mitembagano gyabwe n'otundako ebintu byo. Leero weekend tujjako maka ga Haji atunyoyenga omusajja mukulu embeera eno agirabawa essaawa zino gavumenti y'e Kenya yaganye gavumenti ya Uganda okuddamu okutunda kasooli eri mu Nairobi awamu n'amata tekiri mu Kenya wabula ne Rwanda Rwanda yatusalako dda kadde tusigaza Kenya konze nebuuza naffe tugaana okugula ebintu byabwe newe tunabigaana ate tunaddawa ekyo akakabonero kategeeza ki East Africa Kenya okukola kyekoze kofi katugendeke ewa mukulu Haji nanti wiche baddemu ebindayindanga bingi kakati obunyamberege nga buno bw'obulaba nsooka okwaniriza banna Flash bannanga ab'okumpi n'ewala n'okusingira ddala abo twaliko wano ne bampeereza ku ssente ezajjanjaba erinnyo n'ensitula sukaali mungi tebeetegereza naye nanzunza naye we mujjidde nga ngenda nkuba ku matu era bw'oleeta bufulash obwo kali n'akaleero waliwo enjawulo naye ng'omuntu y'omu naye ng'ate endabika yanjawulo 2 in 1 kaakati nno amawanga gano nga bw'ogalaba ekyakola obubi emikago gino gye twegattamu si gy'abantu gy'abannabyabufuzi ate toyawukagana bebaga nti oyo mufaaza nga yeggwe aba ayawuse. Kale nno bannabyabufuzi bano batuuza endowooza zaabwe olw'ebigendererwa ebingi ebyetaaga olunaku olulambo bisunsula nga nkuteera wano kiri kino kaakati ate be bakyawagana ideologies ne zikyuka ate kickbacks zikuba ffe abataali mu lukiiko luli okiraba bwe nkulaga America mwaka g'1789 beekutula ku bufuzi bwa Bungereza Abamerika ne bafuuka eggwanga eryetongodde ne states zaali 13 ngeza Uganda naye kaakati bw'ogenda okutunuulira olw'enneegatta ey'abantu eyagenda eteekwawo nga batuuze bebeeyayaanira kaakati ziri states 50 mu bbiri nga naye gye bayita Alasaka eri mabega eri eyawulana na Russia era nejuuza omukyala yali avuganya ku bwa president gye yali ava naye kaakati wano naffe twegatta states 12 abazungu ne baagala batukakaatikeko ekintu nga kye baateeka Rhodesia ne Nyasaland mwaka gwa 2004 wano Buganda n'eguluba nnyo nega nti otumala gatuyuulayuula n'otuyiwa mubali tunaabeera tutya tine tetujja gendera mu nkwawa z'oggwe nga Bungereza kubanga twakuyita ojja otukuume bw'onooba ogenda kwaba onoogenda tulekeraani
ekintu nekiyiika abakifiiramu bakifiiramu nga tumaze okwefuga mu 63 ekintu kyaddamu nekitojjera wakati w'abakulembeze abasatu Obote wa Uganda, Nyerere wa Tanganyika ne Kenyatta owa Kenya ne batuula tuteekawo East African Community Federation naye olw'okuba be baagamba nti naye mu mawanga mu gavumenti erudde nga y'abaddugavu gavumenti ya Buganda n'olwekyo tutuule mu lubiri lwa Ssaabasajja tuteese ku nsonga eno kubanga ffenna mwe twayingira be beerowoozaamu ekiro ne bagamba nti tumaze okumuwa obwa East African Federation chairmanship muga nti tukyuse olukiiko tuteeke ne mu Kampala ne bakyusa bagenda omukubira essemeraga nti enkyukakyuka zibadde z'amangu olukiiko sikyalusobodde dubeeramu ababadde abasatu abalala be bamagokako luba lukyagenda mu maaso era batandikirawo okusimbula Kenyatta nga talinnya nnyonyi ng'agwa mu ddene Nyerere ng'alinnya nnyonyi Obote nga asigalawo kaawe obiraba ebyo kaakati kikyali kituukiddwako oluvannyuma nga bataddeko East African Community ne bagamba nti katugatte emirimu tugatte ebisaawe by'ennyonyi tugatte emmeeri tugatte amaato tugatte ebyobusuubuzi tugatte eggaali z'omukka ne babiteekawo Amini yabisa Nyerere yabisatulula nga yegaseeko Obote nga bamugobiwa ne Uganda kakati ne ku ssaawa ya leero nze ndaba muto wange ekintu kino akigoba nnyo naye ng'ate banne bamuli wala oyo mukulutibwa habulu bamuli wala nze siwulirangako wonna Kenyatta we yali atudde ng'ayogera ku mikolo gyonna n'ayogera ku East African Federation niye mzee Museveni ajogerako lwatuula anti kye nkugamba kaakati siwulirangako nga abakulembeze ba Tanzania abazze babeerawo nga Museveni waali abaali bakinyeze betwakayanira ettaka eno ne bagamba okuleeta abantu abo mu nsi yaffe bagujubanira ensi yaffe kaakati n'olwekyo ng'okiraba nga nakyo bakiri wala kaakati nze nzirabanga signals eziraga nti bali balaga muganda waabwe nti kyoliko si kye tuliko ono mu Tanzania awamu n'omunakenya n'omunyarwanda okutwaliza mama kuba omunyarwanda yagoba amata gaffe tolaba naye nga abo baavaawa bava wanera wakati omuntu bw'afaanana bw'atyo nga Kagame twatulanga ku kyoto kyekimu muyize eggwanga ebintu bikyuseemuko naye kakati bw'omutulira nti ate yazeeyiza eno olowooza ekyasanyula Museveni nga Lwejjema bamusene nga deeta Kagame oli yali mbega we nga era yali amuweereza ne mu Amerika ti abo bajja okukuuma emiriraano emiki ola ajja bitunga byava wala naye ate gweobaddeko omusajja mulimi nnyo ebintu bino omusajja omulimi yenna kati nze nganze omunayuganda katugeze nti nganze munnakyalo nalifunyemu kessanyi neŋŋamba akawunga kagenda bbeeyi egenda kudda wansi tebikyagenda ye Kenya bagamba mulimu eddagala mulimu biki naye ate ye omusuubuzi afiirwa tuba tuddawa ensi eba esigadde kubeera litadede ng'eyimiridde awo ensi tegagawulira ku bugagga bwayo okuggyako ng'ate batuyisizaawo ekiteeso ekigamba nti akawunga tukalirwa mpaka buli muntu buli maka gali akawunga kwagenda kwera kangi kakati tulyoke tukonsuminge kasooli oyo mumalawo naye ati nawano be batusibako natti omanyami amini kiyakola n'agula zi Boeing 707 zikago nga kaseba mutwalira mu nnyonyi ti ono agenze Iraq ono agenze Gindi ono agenze Gindi ono agenze musajja yali mutetenkaganya
amin kakani kanapo kago aeroplane eriwo ngenedda mu kusomba kasoli senga tunafuna amawanga agamulya kambozemu ko kyotegeeza nti bino bintu byaliwo ne kujja konti oli omukulembeze yali alowooza nnyo alowooza ensi ye nga gyoleza ko waggulu okusinga kuono kodi bagamba tubabaniza ku Kenya nagamba kale Boeing zange muliwa mugende mu Iraq mugenda tekwaliwo kufiiru naye kuna abalimi bw'oli musajja munalwere no mulimi bagenda kukola batya munadda bagamba mugende mulime kasoli abadde aweerera abaana asasula amayumba akola ku nguudo kugamba abadde akola bingi akola mu kuzimba kati omuntu agenda kukola atya President Museveni yali koze magezi ki esenga embere eno ba kati ku kinawuliddeko ekitono nti baguddewo enteeseganya nabali ne bawa conditions nze sinaba kuyisa mu maaso singa kasooli anaddamu okugenda ate nga ne Kenya nayo yeeyibadde ng'omusimbu atabaala omusimbu omumanyi yoya obwongo gwe butabuka n'agwa n'azirika naye nga tafudde owensimbu so Kenya ayinza okuba nga efunye epilepsy kubanga emmere Kenya gyalya eva Uganda fwe food basket ya Kenya awamu ne Tanzania kaakati bwegamba nti emuweze ate ojja kusisinkagana ng'ekyali e Sudan nga Bashiri ayongezza omugaati kyandituuke Kenya singa nga abantu batandika okulambuka nga tebalina kyakulya kikyajjawo Bashiri eŋŋano kyokka tubitabusa ekiddako ekyangenzi kyenafuna obwennyamivu abeeru bano obeesiganga katono nakugambako wano olumu nti oba onoonya kirabo kyakuwa sitaani noonya mweru okuba ekirabo omuzungu oyo sitaani yennyini sikuba kyabwa bikolwa byabwe kaakati njagala nkulage olaba ebyo nga bwobiraba bipipinga kyayibwa abajja nga ebbinika eri ku kyoto so n'abavumbula steam engine balabira kasaanikira akabbinika amukka guno gulimu amaanyi ne bakola steam engine nga iyo epampingibwa bateeka kwoli ekyoto era baddukanga misinde be betandise okufuumula amazzi ejjamu ageeseze bateekemu amalala bebaka kufuumulira tusigalako ddiba omuddugavu bamuziikanga mweru anti nga wenooyeruse kaakati na wano abazungu bano engeri gye balina ebigendererwa byabwe ku Uganda amafuta ge twafuna twesembeza lumbe lwakututta gwani menyera amawanga agalimu amafuta agalimu emirembe South Sudan, Libya, Iraq, Saudi Arabia, ne Syria. Kaakati abo tebalina mirembe olwa interest z'abazungu zebalina mu mafuta mu ggwanga omwo ekyalemesa olutalo lwa Biafra mu 1966 Abafalansa bavumbula amafuta mu Angola nekkiriza okubawa amafuta ago gundi Gawan ne bamulekawo ojuku fuga kale nno na wano bandiraba nga bwe baba batunuulidde omwana ono gwe tulaba ne experience ye n'abo abamwebunguludde nga kyali baberera ekyangu okufuna omulyo ogw'okubba amafuta wano. Aji wasoma history n'omuvunula bwoti bwonyiga kuli ne pesa nga lireeta kiri leeta ekirala kale nno nga zino sparks nsulo ezigenda zivulula empola
tubagadde tumeta kasooli wammwe kakati ojja kuyitanga kasooli Kenya gwabadde ayagala America emumuwadde Rwanda gwabadde ayagala America emumugize eki emumuwadde olwo ne babayinsa kolinga ogerukakananga ebyenfuna byonna babigootaanyizza kulo kwagala okusuula ono eyo history mulungi nnyo okalaba akagamba ako nayo tukigatta kukulwaki Kenya ng'ate tuli mukogo gumu egira ki ate tubojjagana kasooli mmere era egenda kutaasa abantu bo bw'ogiziyiza eri ku Kenya Highlands balimayo kasooli balina season egi futulina ezi biri ate zonna zibaza kale nno n'olwekyo embeera eyo naye tugina okugyeraliikirira totunulira wamu awo wano abava Tanzania bwe bagenda okugezaako okulumba Amini tebajja lumu ne batuuka Kampala bajja ne bakoma ekyotera ne baddayo ne bajja ne babakomya Masaka ne baddayo obalaba kaakati nawana ayinza okupima mwalabe how should it second the NRM government ne bavaayo mu ngeri ng'eyo kale nno nakyo wano ngaffe abali landlocked kyekyo siri Kenya eyinza okubanga eyinamu akapipi kubanga bw'obanga ogenda kutambula genda giri n'oganija genda ne gundi bebe ebola bbiri musitukanaga nti tujja genda na gundi gwosigala gwasigadde owulira otya kikunyiga pipeline y'amafuta yali egenda kuyita bweti ne Kenya yali eyina contribution ya income ku Kenya ono bwagidayiba atinga n'agenda agitunuze Tanzania ne banyigawo tolaba nti awo it becomes a loss to Kenya naye n'agamba nti literation kikole ntya nange okumwesasuza nti ate mukoleko bino kaakati ebintu ebyo birina emitwe mingi yonoonya n'ogenda nga oguwandikako n'oguteeka wali guli n'oguteeka wali guli n'oguteeka wali guli n'oguteeka wano n'otandika okuddamu nga okola digestion genda nga ogaaya tolaba ensolo zonna ezo ez'engeri ng'eyo emanyi nti obudde eriira ku ssaawa kituufu nnyo bwebanga eriira ku ssaawa tegaaya ng'eteeka mu nsawo eyawano bwebeegalamidde wali mu ssaazi lyayo ng'ekomyawo omuddo ng'egugaaya bulungi ng'ate olwo ekuteeka ku nsawo endala kati ye Kenya zezo ensi ezo zonna zetwetolodde ne Uganda ekyo kyeŋŋamba Uganda kyerina okutunuulira nti ebyo byonna ebitunuulire byandiba wakozi weteeka okubanga eva amangu kale nno n'olwekyo ekintu ekyo kizibu nnyo gye tuli ne East Africa era kyenava mbagamba nti kyetuba tusooka okukola okugatta East Africa okw'ebyobufuzi tukuteeke ku bbali tugatte East Africa okw'ebyenfuna kaakati tolaba Bungereza twagigambanga nti bannange gye mutusindika nti Uganda yakuzibwanga ensi emu kakati bitandise okuzuuka batuliko batutema batubba batukola tutya kubanga gwe baleeta obuleesi ne bayoola buyozi ne bakusuulira awo gwe ne bakkaka bukasi nti muyite nti muganda wo mayazi gondi omukutu gwaffe guno gulaba paka mu State House juzi wagenda n'ogamba nti abakwata abannayuganda abawamba abannayuganda State House ebamanyi kw'emmotoka za state abantu ba state ebamanyi wayitawo nnaku ezi nokola press conference Museveni nti abawabba abantu bammwe tubamanyi ate tubalina ndowooza bawuliza nnyo ebigambo byo nga gwetemeseewo gwe ate abeerako na Museveni mu nsiko tomumanyi gwe Museveni gw'omanyi omanyi nnamba ezi asooka yaliwa yo yaggulawo olutalo nga mwana muvubuka wa myaka 37 nga Bobi Wine style ddala
owokubiri yoyo agulawo nga mu 86 avaayo ne gavumenti yeeyoleke tutunda NRM egindi bagindi tutakawo bukiiko yonna oyo mulala kakati atoona kalidde mu bukulembeze naye muki mulala gwe mumanyi gwoyo gwe mugiraki gwe mumanyi aliwo mulungi kwaba basatu yasooka yali fantastic ne second yalabika nti yali fantastic kubanga kyemuganda naye yali fantastic obuganda mu bwaddira obwakabaka bwaffe mu bwaddira n'ebimu ku ebyo bo tebyanyaga mu byaddira naye bwe yamala okuwaako ekitundu naggalawo yono gwe tulina olwaleero osomako akatabo ke tebaita Animal Farm bwadda twabusomeye mu jansanvu nange mbusomyeko muje 12 kakati mumukyali baana kakati bwotunako akatabo ako all animals are equal but the others are more equal than the others kati awo tugenderawo ono ye president aliwo is he more than others if yes how the others who nati kati betwagala okwebuuza be baliwo abo basingako anti sinaba kubamanya ogamba ba East Africa za holo oba oyogera ku Uganda tuve mu Uganda tudde mu East Africa kakati abantu abo no Katonda ansonyiwe Museveni bantu basomi babitabira nabirabanga nga balina ndoboozi biki mu nsiko eyo naye nga gye bali naye nga oli wagalamirira awo ayisaamu amaaso ne basoma nnyo ebitabo ebya formulation of empires nange nakirinako kuba nali nsomesa European history nakisomesaako nnyo okutunuulira okulaba Europe bwe yatambula n'ekyagisuula kubanga Europe yatambula ng'etambulira ku mugongo gw'Abaroma. Abaroma basaasaanya nnyo empire yaabwe n'etwala Bulaaya yonna ne Asia n'egigiraki n'egitwala. Kaakati ate bwe yajje esereba nejja ng'eserebedde emabega ebitundu ebyo ne bigenda nga bivaako paka mu eddi 5 empire ya Roma n'ekoma ate yabatakera eyimirira. Kaakati ebyo amanya kyekyasuula najja nga kino akimanyi sona yali mu kino teyakimanya kinaasuula. Okiraba kaakati nabanono empire eno kubanga waliwo nasoma katabo akalulu kagamba Tusi dynasty. Tusi dynasty abatuusi bali luddawa bali Rwanda benkana wati abatiriginya ate obanga ogenze mu Rwanda mwennyini abahutu ye majority. Kaakati nono ayinza okubanga ate agoba kino naye nga ate ali ku kiri agoba kino naye nga ate kwegamba gwagoberera obanga akabwola bakabwa bekaba kagoberera mukama waayo tekamanya gye kagenda kubanga yakakulembera kajja bekagezaako okutambula nga bwatambula nakati wasukulwa nga ogenderera kakati bekaba kasigala nga katambula we kati okulaba akasolo kwongeremu bongezi jabewe noga nti nga kale nno n'olwekyo nno wano bino n'omulala ayinza okukitegeera n'agamba omusajja wano atuvuga naye atulaza wali. Kaakati kino kitugenda okufuna wano ate ntukifyulula endowooza y'oli gwe tutunuulira Bungereza ekyagijja mu European Union oba European Union European Union fe wano yetusindikanga mu unions ezo naye ate tubadde tunakozibwamu yo neeva mu yaabwe. Kiki be yagenda okutunuulira ng'abantu b'amawanga ga Bulaaya
bayita buyisi nga talina njawulo okuva wano nga bw'ova wano noga nti ngenze Busoga ngenze Teso ne Bulaaya bwefaanana ogenda okakana nga bekkasi Bungereza kwegamba nga Bulaaya Bungereza efuuse ekiddukiro kya Bulaaya koye n'abanga tebatuuka okubulwa emirimu awo katuyimiriremu eyemu kwe yali kozi kale n'olwekyo nno wano East African Community East African Federation versus bazungu ne gavumenti ya NRM ekyatusibye tukyagirinamu butuyita bo hurdles butulina okubuuka yeeyo